Ekizimbe kino mwe muli woofiisi y'omuwaabi wa gavumenti atwala disitulikiti y'e Hoima ko n'endala eziri okumpi n'ekikuube. Mu kiro ekikeesezza olwaleero abantu abatannamanyika basaze ekikomera ne beesooga ekizimbe kino era ne babaako ebiwandiiko eby'enjawulo bye baateekedde omuliro. Abantu abo babaasa okucwa senyenge yali enyuma bageninga entrance bataaho mu office bakoletinga fayiro zoona nyingi bazoose. Okumpi ne woofiisi zino waliwo kamera enkesi, kale nga zino poliisi zeetunuulidde nga zegenda okwesigamako okuzuula abaakoze obulabe buno. So our CCTV analysts are trying to analyze the crew and to establish what was behind this outbreak. Ebyembi omuserikale wa poliisi eyabadde alina okukuuma ekifo kino naye teyabaddewo. Tukitegedde nti naye akwatiddwa bitebye. Ofiisa w'eitabo yashemeye kuba nagadinga abo egini ofiisi eshemeye kuba neberigadedi kandi tugigadinga. Kyongeza oba rya nyamwazyo omusirikare apokingire kuba naija kukora kyonka atakozire kutondoza kwitutwereka ngo abirataro abo n'abasirikare babaikire yizire kuraza mu abirataro ya office tumanyisa atakozire. Bino we bijjidde nga waliwo abaali baasuubiza okwokya woofiisi za RDC. Hakiiza agamba nti bino byonna baakubyesigamako nga banoonyereza. One time they had written some leaflets threatening to ban RCC's office Hoima, but of course this one we cannot conclude and say they are targeting police, they are targeting. Let's first investigate. We shall update you after our findings. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'Ekikuube Opio Vincent agamba nti guno muggo munene gye bali nga Kikuube naddala mu kaseera kano ng'enkaayana z'ettaka zeefuza ekitundu kyabwe. Kikuube being one of the prone district that is being attacked by land grabbing and land issues and very many cases. So I think this is very unfortunate and a very big setback to the judiciary and cases of our people. Kyokka ayagala kino kifuuke kyakuyiga eri ebitongole bya gavumenti ebitereka ebiwandiiko eby'enkizo byongere okunyweza ku bukuumi. We tukoledde eggulire lino nga mpaawo yakwatiddwa ku by'okwokya woofiisi zino.